kirewa na kasekero wanyamangendewa vice chairman. Recapping, closing remarks, capping. Amakuru gabyo nagali wakati mu bigambo bitwogera. Era nsaba population ebitunuulire nnyo ku angles zonna. Naye nze ng'owa opposition omu ku bibinja biri bye nkugambye. Kye nandyagadde okulaba nti ekiteekeddwateekeddwa kituyamba okuleeta obununuzi. Ate okuleeta obununuzi okwawukanako ne muganda nga Kiwanja okufaananako ne mukulu w'omushala ne nozanuno nasanze akyogeddeko. Choice of execution of the method of execution engeri gye tuna executingamu omulimu ogwo ye esigala yaffe wabula ye yina okusalawo ani ateekwa okuba omusumba, ani ateekwa okukwataganya banne, ani ateekwa okukola obuduumizi, command and control, ate ani ateekwa okusigala nga protecting a revolution eyo paka omulimu lwegukola ki lwe gugguka. Mu mbeera eyo nga njja kuwaayo ekyokola bekonsensula ojjukira bwe twagamba nti tubirese mu kkooti y'abantu. Ekibuuzo ekiri mbantu tubirese mu kkooti y'abantu. Verdict. Chairman wa Supreme Court yeyo alina kubaani wano wetuyimiridde. Ekyokubiri tugenda kubiyisa mu bululu nga bwe twawulidde abeerangirira ate nga bwe twawulidde ekivandulo ekyavudde mu Parliament mu kuyisaawo bano oba tuyina engeri gye tugenda okukwataganyamu omulimu mu ngeri ezaaki ez'enjawulo. Njagala okubasiibula bannange mwebala okutuwuliriza naye tusigadde tuli bannammwe atusaba mutuwulirize kubanga kikulu nnyo mu kiseera kino obukulembeze obwensa obw'omutindo okulaba nti bwe bukutte ensonga otherwise eggwanga lyaffe lisobola okugenda ku muliro. Webale nnyo Hon.Luttamaguzi. Naabamala njja kubawa essimu yange abantu baffe ab'ebyettaka betuwanya naye njagala kusooka okwebazaako abatulaba Honorable Malende Honorable Shami Malende Maama Kampala Joan Nakatandagira Mukulu Franka w'ebidongo e Kabeere Kyamaani Edward e Bukeeka Mukulu Kijjambo e Mabindi Mukyala Nakabugo kubayita Wini ne Mukulu Silver e Nakaseke ne Kyamaani Nanjwenge. Honorable Nakawuki nayo webale kubanga otulaba. Kakati abantu bo baamala dda okwegatta nga bakozesa ekisinde kya people power. Obumulumulu bukyali eno waggulu. Tubadde nga tugamba abantu baffe. We are not in opposition for positions. We are in opposition to take power. Regardless. Oba kapucha, but all we want is power. Regardless, ekigambo kye nkugamba okukwata obukulembeze si kusuula bukulembeze kuba mumanyi bwetwogera ekyokubiri tebabalimbanga nti Gen. Museveni yali awanguddeko wano akalulu konna. Don't be fooled. Yes, kino nkyogera guliza gwe nkumanyi oli ku saidi ndala njawuliriza nzaalaba Gen. Museveni tawangulangako kalulu. Era twagambye zino enkola gye tuzze tuba naye y'okutusiriwazanga n'alonda ab'okukyalo kye n'abaleeta nga y'abalonda n'abateeka wali ne mutumusaba constitutional reforms ezirimu electoral reforms n'addamu n'aleeta ab'okukyalo kye atwesookeyo ng'eno mawo bw'agamba mutewaliwo ssente za kukola constitutional reforms. Twagala kubagamba lino eggwanga liringa nsiisira. Ensiisira bw'eba ekutta omuliro n'olaba nga obuvubuka obumu buli wali ku TV bulaba nga kwetaata okutta ekidomolo oleeta amazzi ng'abalala bali wali ku byabwe baabasinga mulowooza nti kakati naffe twali badde tujja nete muntu ise excuse me eggwanga liri bubi ffenna tuli bubi terikyayawulawo ggwanga lyaki oba oli muganda oba oli munyankole oba oli mukyoli teryawulawo ddiini teryawulawo kusiba nokyo mbadde maliza na kikulu bwe tubeera mu busibe twetaaga collective responsibility
Kubanga mukimanyi nti omukulu ono Museveni ali mu bukulembeze mu bumenyi bw'amateeka si yawangula okulonda okuwedde. N'owakakiiko k'okulonda yadde baamukomezzaawo naye akimanyi kye yakola. Ntubuulirako kino kubanga mukulu Ssebo eyalangirira okulonda. Nkusabako lumu otambuleko ku luguudo owubire ku bantu. Kati n'olwekyo Ssebo nga nsibula kino kisaba bannaffe tuli mu lukiiko luno oluli wano. Olwa G77 enam mulekerawo kutuntuza bannansi tulaba ababoda mubakutte abatakisi abantu mubawamba mubateekeeyo oba muleese enkiiko zino mu bulungi bw'eggwanga abantu mulekere freedom business mubugaddewo mubufuna bya bwereere nga Ssebo essimu yange nga bakugoba ku by'ettaka kuba tukyalina olutalo lunene ab'ennaggulu tugenda kusinkana n'ab'e Bukasa naye nammwe abali eyo tonkubira fees naye ku by'ettaka essimu yange eri ku 0 7 5 7 6 9 4 7 5 7 6 9 Wangala Aisa Abasajja Kabaka wa Buganda. Ebale nyo chairman NRM Buganda region honorable Chiwanda. Okay.